Yes, ku PROJOURN Media atumatunga ebula olunaku lumu luka bweruti emikolo ejja kyabazinga oba muyite isebantu okusobola okubanga jibeerawo wano mu ggwanga erya Uganda ate kyaddaaki ye omukyala amanyiddwa nga Alison Anna Gabula ng'ono mutuuze wali mu Bungereza kyaddaaki yavuddeyo n'agamba nti emikolo gino ate mwatu tegijja kubaayo era omukyala ono yatuuse dda mu ggwanga erya Uganda era nga yavugiddwa okuggibwa kisaawe eky'Entebbe International Airport ate mwatu n'atwalibwa ku hoteri emu ey'ebbeeyi mu Kampala okusobola okuba nga ate mwatu afuna ekiwummulo naye mu mbeera eyo omukyala ono yavudde n'agamba nti aye tatya danger ebya Katikkiro wa Busoga Joseph Muvawala byeyagambye nti agenda kubanga asindika abasirikale bakwate omukyala ono kwetadde ne famire ye olw'okubanga babasaako emisango gye bayita criminal prosecution n'agamba nti kituufu Katikkiro bwatyo bwe yayogedde naye neereese mu ggwanga erya Uganda era nsaba ansindikira abantu abo bajje bankwate n'agamba mugenda kuyiga kye bayita obufumbo nti si kintu kyakuzannyirako oyo omusajja tagenda kuzannyira ku baana b'abantu bw'atyo olw'ensonga nti twakola emikolo era bba wange mu mateeka omukyala ono n'agamba nti era yazze ayambeko baloya be abamugerwa and partners advocates mu kubanga balwanirira kye bayita eddembe ery'obufumbo era baloya bano abavaayo ne bagamba Reverend Canon Patrick Wakula era nga ne Bishop wa Busoga Central Diocese ne bamugamba nti ate mwatu tugeza ne wetantala okupresidinga over omukolo ogwo ogw'okubanga ogatta kyabazinga n'omukyalo oyo olw'embeera nga bagamba nti obufumbo busi butukuvu baloya bano era basooka ne balumba n'omukulu Dr. Steven Kazimba Mugalu ono Archbishop Church ya Uganda ne bamulabula nti stani tamukema ate mwatu n'avaayo n'akola royal wedding ekikolwa Kazimba kye yagaana n'agamba nti emikolo giina okubaayo so embeera bwetyo bwekyali naye nga omukyala ye akombye kwerima agamba teri mukolo genda kubaayo kuba nze ndi mufumbo n'oyo omukulu amale kola divorce olwayingire obufumbo obulala PROJOURN Media.